Okuziika Kapeesa taata we Bambi wuno ayogedde Maziga Mereere. Embeera ya Kabaka mwali bibino, Bobi Wine ayiriddewo bakadaama omubiri, Arthur Kayima ne Eddie Kenzo. Ngenda kuba ng'atembi kutusaako mu bujjuvu agonagasingako awo ku SNews ojjukwoli kansuubire nti muli bulungi. Mukama yebale abankuumidde subscribinga gwe atannaba, teekako notification bell. Video zinga zino obeere ng'ate ozifuna mu budde. Ntandisa n'akatambi ka Eddie Kenzo ng'ali ne mwana muwala Karoka Sita. Eddie yabadde ayagala kukwata ku lubuto awulire oba munnange Kasamba. Bino bye beekola bye bireetera ba social media in-laws okubalowooleza munnange nti oboolyawo Eddie Kenzo ye taata bebi naye nga bwe batyo bwe balabise Bambi, ate essanyu lyokka ku side ezeeyo, ate ku side eze ne wa Arthur Kayima ne mwana muwala mukyala we gwe yalonze mu bangi Layton Namubiru beeguddeko leero luneno. Kapo egenda kubanga atemenyawo eyamuna ne Derek. Abaana beekoze bintu ekyabadde ku live. Layton Namubiru mukazi watu Arthur Kayima yamutadde dda mu vibe ye, omanyi bagamba nti gwe wasa mukwano gwo obulamu bujja kunyumira, naye ng'assanyu lyokka ate ku side ezeeyo ffe tubaagaliza kisinga. Ate watuddako ku side ezeeno, President Museveni ekirooto ky'okufuula Uganda emu ku nsi ezikozesa ebidduka by'amasannyalaze okuva ku mafuta kikutte n'amaanyi. Olunaku olwaleero asisinkanye abakugu abagenda okukulira enteekateeka eno. Museveni ategeezezza nti wadde nga Uganda egenda kusima amafuta tekigenda kubajja ku mulamwa gwa kulaba nga Uganda efuna ebidduka by'amasannyalaze. Ate bo abalwanirizi b'eddembe ly'abankuba kyeyo balajanidde gavumenti okwongera amaanyi mu kulondoola abankuba kyeyo mu mawanga gye batwalibwa okukola, kubanga bangi bafunirayo ebizibu ne batayambibwa. Ate ku saidi ezeeno, Kadama yasayininze empapula eziraga nti akkiriza aggyibwemu ensi. Famire y'omuwala bo bagamba nti muwala waabwe yalowoozezza nti nali mu kusayininga contract teyasoose kusomako munnange n'ateekako buteesi mukono. Bavuddeyo ne basaba munnange gavumenti ebayambeko muwala waabwe asobole okuba ng'ate akomawo he Uganda nga mulamu. Ate ye His Excellency Bobi Wine hono avuddeyo ku nsonga z'abakadama akandudde ku ddoboozi wuno mu ddakiika emu, ate ndyoke nkwongereyo. Bangi mbalabye ku butambi nga beegayirira obakomyawo, just kubakomyawo bukomya. Munajjukira nti gavumenti ya Museveni yali ekuteeka ennyonyi ya Uganda n'eteekako just muwala wa Museveni agende e Germany azaalireyo amalwaliro gakuno tageesiga. Gavumenti yawo yali ekuteeka ennyonyi n'egipangisa n'etwala omuntu omu okugenda okujjanjaba. Bannayuganda 10-10 bali eyo basiraanideyo, gavumenti ya Uganda terina kye yakoze. Naye toyogera ku pan-Africanism, kugamba obeera mu Afirika ng'oli wa famire ya Museveni. Oba tuli wa famire ya Museveni toba mu Afirika. Ensonga za Afrika ziba zikwata ku Museveni ne banne oba nga waliwo okufuna. Naye oba ogera ku ddembe ly'obuntu, no, Abafirika balala tebalina ddembe ly'abuntu. Eyo ensonga lwaki basemu ne bannyabo twasazeewo mu busobozi bwaffe obutono okugenda mawanga ago tukoleyo shows, kuba tulina ekitone ekyetwagula tukoleyo concerts obole okufuna akasente tukomyewo bannaffe baganda baffe ne bannyinaffe. Ebyo byo ng'atubitadde mabbali, Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi owookubiri amawulire agaliwo kati kigambibwa nti no yatwaliddwa wabweru w'eggwanga okusobola okufuna obujjanjabi obusinga ku bw'abadde afunira wano e Uganda, era kigambibwa nti ali mu mbeera mbi, embeera gy'alimu si nnungi bambi, katumusabire ate Mukama Katonda amuwonye. Ebyo byo ng'atubitadde mabbali ku saidi ezeeno, ensonga za Kapeesa video gye nasemba okubaleetera nabategeeza ekituufu ne mbagamba nti Kapeesa ebya ddala yafa, era abamu ku baali bakola naye mu kampani ye be baavaayo munnange ne batangaza ku nsonga eyo. Naye kati ekiriwo, taata wa Kapeesa Bambi wuno atulaze mutabani we wagenda okuziikibwa, era katambi ngenda kubanga atenka akulekera ku mulambo gwa Kapeesa sawa yonna egukomezebwawo wano e Uganda. Nja kubanga ate mbikutuusaako kyonna ekinaba kizzeeko, naye nga taata ngenda kubanga ate mukulekera.
kwogera ku bweke nnyini omwewulireko mu bigambo bye nga akunnyonnyola. Kitalo nnyo Kapeesa katusabe Mukama Katonda hamu ekiwummula eky'emirembe era amusonyiwe na byonna ebyamusobako. Mbagala nnyo, babayi. Mbanjulire Hajjati Aisha Kaloddo, omusomi ow'edduwa ng'onaakola ku nsonga z'amaka, viza ziganye oyagala kugenda bweru, akola ku counseling, agoba amaginne, saako n'ebintu ebirala bingi. Gwe ng'oli bweru oyagala kufuna butuuze naye biganye akwanguyizaako mu nsonga ezo, gwe amwetaaze mukubireko ku namba y'essimu ey'wammanga. Musa musubya muteka wano wakati wa wewaje ndabya gende eri Musa asubira okuteekebwa wa temunasalawo nga mmwe oba muteka wali wasenga we maziga wewawo ndega wasenga we senga we yaliwa nga ndabanga wali awali waliwo omwana tujja muteka wa ngena muteka wano wakati wano wagenda obeera ennyumba ya muganda affe gy'agenda okuba nga awummuliramu ebiseera bye binaabisigadde olwana z'abasajja bajja kujalomantawo taata tetwagala bakusumbu we jesi twagadde oba badde batukutubuuza nga naye taata nga tetumulaba taata nga tayogera maama gwe tulaba oba taata yamanye ekituufu nti omwana mulamu naye twagala nawo kakasensi tobaagala ate nga ye famire twali twafukafamiryajukuyingiza famire omwana ajukuyingiza basenga bange bano tasobola kuba mulayini tayina ba mulayini yaabwe kati agenda kubeera alina kubeera wano wakati kale munnange tweyongedde okubanga omukutu ogenda kubeera ku facts and truth anti gyebiba biriwo ate nga ge mazima muve mu by'olugambo tweyongera obakakasa nti omwana gyava mu bulamu bw'ensi eno muve mu bigambo ba mikwano taata yeewala amawulire lwa nsonga emu musala nnyo ebigambo bye mutalinaako bujulizi ate nga bimuluma ku mutima ng'omuzadde ate n'ekirala ne maama mwennyininyini agamba alina bimusumbwa ng'omuntu walaba mutabani we maama kakkana maama kakkana Musa agenda kudda taata tubasuubiza ffe twali tumanyi nti oba waliwo awaliwo obunafu naye twakizwa tewali wali bunafu wakati oyo oyo senta mu kampuni kati angabanalapya ayingira buyingiza ate ne bamuwa byonna byaba yeetaaga okubanga amanyi embeera etuuseewo bakkubira amasimu embeera ebadde etuuseewo nti ekyasinga okunyiza okubanga nti omwana wo bambi avudde mu bulamu bw'ensi eno ate bano tebakola ki bambi nenjogera ne kamada nanga ngenda kuddira teyadda nenjogera n'omula neyita gamba sengawa ayina eyo simanyi namba ki neyita ndoko na linyalo naye nana ngenda kuddira tibadda ninga bano bakiki nagambesu nasooka mukubira simu nemugamba tiktoko gyesonyiwe kubanga ejakukola kikati ebifaana byono babirinaeyo nandira kati babirina kuba mama womwana omwana sirebu taata kankikubulire omwana mwe temukyasobola kijjawo ensi yona emumanyi oluvannyuma nti kati era bajja kuba abantu tebamufukasinzeeko ono yagamba batusoneesere ziigayo omwana asi kyeyayogera twaliwo taata yagamba bagamba abaana nga baga ti mwetaagayo ku buyambi bwona tubeeko kye tubawa bagenda bikolako byonna talina sente ze yabasaba ekisooka kuntabula nasooka nempulira amawulire maama w'omwana agamba yawamuze kampani kyabayagala naye nasalawo nagenda muyatatawe walina gwakyogerako nakyekyo bwekintukantiwulira bwekintukako nenonyoyo nvuuka nebagamba aa whatsapp oja mufuna kakati nebagamba bwe batyoma anti byebigambo bino ebitambula ebibanga tebirinako bujuli bizibu watusaddala alina wano nensimbula nenyingira ekibuga
ningeda kubaka bado ya kubaka inaone baganda be eh baganda kwai senda mu mfuna nja senda mu mfuna ningeda kubaka imo imo Simi wali wajisala kumamba, wali wajisala kumamba. Nina wakuma huko na jinafu ni nambenda na lupa kuna jiku. Nimufu na kuhiko na wapani ya wajisala. Kati wewe uchiwe biyali? Biyali, neze ka, nga mbona atabu sekali kamwese. Bambi, mbona no chiba isarumu, nono na ya gila na atabu kama uruomu ananawe na okola chi. Na imba ni sabamu kama karonda wa gumi. Zina tabu kazi ni na kuzasu. Nese eti katika. Chukuna na gamba zini ya wayo kira na nganza sija hata kira zini kira. Uwe kira wangi na kulika ni nyugaya nuli. Na yati na yu nuli na akola shi. Na yena atuka na akola shi.